Mutele tukomye uli kuchenda mnana katonyeza msambu. Iranguli mu program yoni nganzi muanguzi tawanika. Kayimba kwa mkwano. Mwami ezira baga lo moyo we mmeri atute baganda bafe. Atute abana bitu sindise kumasomero kusoma. Niba kumaunga bitu haba tumasibi bajideko. Na yetu kilizanti umukama ajia guba sigukululamu. Atera atuweche baita okuumula mu byonno moyo wa Mukama nga bw'abantu wadde tukyagenda maaso n'omuwanguzi waffe tumujwanguzi waffe mamita mukyala kulabako Gloria Gotuli naye mu studio era nga sinaba mukomyawo katono ddala njagala okusooka okuyisaawo nti Smile Skin Solution be bakugu abasobola okuyambako okulabirira olususu lwo bajjanjaba ensusu z'ebika byonna ate ng'obujjanjabi businziira ku lususu lwo basobola okuzza mu nnakyokkalayo nga balina ebizigo ebikuzza obuto ate nga bakozesa bibala mu bizigo byabwe basobola okusomesa engeri y'okujjanjabamu olususu lwo basangibwa wali ku Park View Building Level 5 Room number 2 oyingirira ku gate ekutwala ku Uhuru Restaurant bakubire ku simu noti 7785 oba 0757774948 obuze mukyala Shakira mulokole beba Smile Solution bajja kubanga obatuukako bulungi era nga bakuwa services mu bulungi ddala teweerabira nti ate Midland Parents Academic Agency nabo bakulindiridde mukwano gwaviira ddala ku saidi z'ekajansi eyo kikawoto okweyongera okwetoloola wonna wonna essomero eriviira ddala ku senior 1 mpaka ku senior 6 ly'abawala n'abalenzi lisomesa arts and sciences omusingi gwa bulokole bino wammanga omuyizi abifuna bwereere ab'ekisulo kino kyofuna omufaliso ebitabo peni yunifoomu eddagala ly'amannyo eddagala ly'engatto sabbuuni ayoza santale pads eri abawala ekikopo essowaani eriggwe ow'ekisulo ate geriggwa ava ewaka ebitabo peni yunifoomu ne lanchi ebyo byo byabwereere school fees ab'ekisulo 54 ate abava ewaka 28 okwewandiisa 300 ennamba z'essimu mukwano zezino wammanga 0753892535 oba 0781386517 gutyo mukwano bwe tutambudde teweerabira nti ennaku z'omwezi nga 19 lunaku lwaffe lw'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abasoma kuviira ddala ku senior 1 mpaka ku university ate ennaku z'omwezi nga 2 ku sande tugenda kuba ate ne basingozi nammwe omwoyo wa Mukama alina ky'ategekedde ate ekinyuvu okuviira ddala ku ssaawa 7 ogw'emisana teweerabira nti tujagenda makanisa gaffe ku makya tusabe ate ssaawa 7 emiryango wano Emutundu Christian Fellowship gijja kuba giguddwawo eri abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi ffenna wamu ate omwoyo wa Mukama naye ayongere maaso okukola ebikulu n'ebyamaanyi katweyongereyo maaso wamu n'omuwanguzi waffe nga bwe mumuwulira era essaawa yaffe n'ey'ekinyusi Mukama amujyamba atya mu byonna byayitamu katugende maaso tweyongereyo maaso n'omukyala kulabako Gloria mwana musomi ajja tubuulira watuuse n'emyaka gye tujja gitegeerawo gye bujja maaso mukyala Gulu nange tukomyewo mwana w'omulokole akulidde mu chaachi abazadde baleme kweyibaala kasita omwana akola atya kasita omwana wange asaba n'agenda n'azina ku mazina n'olowooza nti kyokutte kya bbeeyi naye ng'omulabe yakikola atya ekikwakkula dda tugende maaso pozi tukomye waneeno nga ngenda tandika senior 5 bwe nali ngenda tandika senior 5 nagenda mu second term naye nga tetunaba kutandika senior 5 waliwo ekyajjawo awo ebibuuzo byaffe results ne bazikwata
Kati results webazi kwata mami yali ambulira kate nti mchikache wafe ewa daddy waliyo ebintu ntu ebyobwenzi waliye emyo jobwenzi nabelayo ne job tasoma atugamba jejiri minji nyo kati oba omulabe yali arana ateneme oba kusoma kugamba kale yali kale bambulira bichi waliwo ne senga wange ye yali agezezaako okusoma nga tuse mu senior 2 nafuna ki olubuto n'ava mu ssomero kati ne wangamba ne tusaba mukama n'atuyamba ebibuuzo n'ebikomawo awo ne ntandika senior 5 mu second term kati we natandika okusoma mu second term omulimu ne nguvaako ne ntandika kati kola ki kusoma naye ate kati ekyankyusa ekyasingira ddala okunkyusa byebibuuzo bino bye baakwata omukwano gwange ono eyandeeta waneene emutundwe kuva buto yali mukwano gwange naye kati kale gwe nali ntera okubuulira ku bintu byange eba bintawaanya mulenzi gwe nali ntera okubuulirako nemubuuza nampabulamu awo kati olunaku lwe nakimanya nti ebibuuzo byaffe baali babikutte namukubira nemugamba trust okimanya ebibuuzo byaffe batugambye babikutte biki biki nangumya kati musumi yange nali ninamu ennyimba za gospel nali muwuliriza mulungi owa gospel kati naŋŋamba teekamu ezo ennyimba okole ki owulirize bino ebyebibuuzo biveeko wesige mukama wulirize ze nyimba yali mulokole neera kati akyali mulokole naŋŋamba n'enkikola nempulira nga nteleddemuko nga omutima gwange tegweraliikiridde ate nnyo okusinga luli we gubadde kati nagenda nga like ankansolinga nanyongera ate kwegamba oba luli eri ate wenali omuto wano wenali nkolera bino oba obulokole sikitegera bulungi oba obulokole nali nsaba olw'okuba mami wange oba ne daddy wange nti balokole oba olw'okuba nali nkulidde mu bulokole nga obutokole sibutegeera nze nganze kyebutegeeza kati nga ngenda ku chaachi olw'okuba nkimanyi ku sande tulina okugenda ku chaachi nga ngenda mu practice nga nkimanyi tulina okugenda mu practice wetagenda ticha ajja kukubuuza lwaki tewagenze kitegeera naye kati mwaka akaseera nentandika like okutegeera katonda nze nganze era mwebaza nnyo trust yanyamba nnyo kwegamba natandika nga okumbuulira ekiganga ninganga nti ndi mukulokoka bulokosi omwaka kyogwo awo nga tuyingirawo 2017 tumuyingidde 2017 nga tumuyingidde awo natandika okumbuulira nga ekigambo kwegamba nabinyinyonyoleranga nambuuliranga ekigambo biki nga nyinza okubeera awo nakuba essimu kati jjukira nga mbeera siina bingi byakkola kati nga mbeera awo nakuba essimu netwogera nakubuulira enjiri ku ssimu kwegamba nga ankipinga bize kati mu kigambo nentandika okubeera nga nzirayo kati bino ebyabasajja nentandika okubeera nga mbyesonyiwa olw'ekigambo nentandika okubeera nga mbyesonyiwa neŋŋamba Gloria nina okukomawo mu maaso ga mukama nkoze bingi nnyo nina okukomawo ewa katonda kati wagatako na bino ate byenzize nga batugamba mu kyaki biki kwegamba ebyo byonna nabyo nembigattako neŋŋamba Gloria nina okukyuka kati awo neŋŋenda nentandika ki senior 5 mu second term ng'ebibuuzo byaffe bimaze okukomawo era nebaza mukama kuba saakola bubi nayitira mu gundi first grade kati webyakomawo nentandika okusoma we natandika okusoma
nakoma wa atenga ndi muntu mulala kati nga nchuse nga si chali mu bino ebyabasajja bichinga mbivuddeko ne ntandika okusoma awo ne mbeera nga ngenda mu scripture union yawo ne nsaba nga sina scripture union oba lunch hours zonna ze missinga naye ng'era abaana bamanyira mu kiri eri ekifaananyi wadda ku ssomero lye erimu lye naddako eri essomero lye erimu kati ng'abaana era bakyamanyidde mu kiri eri ekifaananyi kye nalimu kubanga musiniafo twabeeranga bize mu bitabo sagendangako mu scripture union kusaba lunch hours nga eva tubeera bize kati ng'era abaana bakimanyi oyo Gloria be bamu ku babanda b'oku ssomero be baana abasinga okubeera n'abavubuka ng'abavubuka in fact nga bajja ne ku ssomero ne bannoonya ng'oli akunoonyerezaako n'akitegeera nti awo w'osomera n'ajja n'akunoonya kwegamba nga kyekyo ekifaananyi kye bammanyiddemu naye nakomawo mu siniya 5 ne nkomawo nga ndi muntu mulala nnyo kati bwe natuuka nga nze nfokasinga ku byakusoma byange na Mukama kubanga nagamba Mukama ebintu byonna kati kansalewo mbireke mbiveeko nkomewo ku musingi omupya omusingi gwe naliko kati nensalawo abasajja ne nkola ki ne mbaleka olisitaani bwe yali akutwala mu byabasajja yakugatta ku mukwano omukyamu ku luno katonda bw'abadde akkomyawo era akuzaayo akugatta ku muntu omuki omuntu era omulungi era omulungi kati waliwo omukwano gwange gwe nafuna bamuyita Emily kati ono omwana yali mulokole nnyo nga be bana abaana naye nga amanyi Katonda nga mumanyi nnyo nga neesiimisa natandika okumentaringa kati nga nfuna eno ekigambo okuva ewono trust newono Emily kwegamba nembeera nga ate nyongera kwegamba okukugguka mu kigambo nembeera kati ate nga bino mpulira mbikyayidde ddala naye ate waliwo kenera bidde wano nga nkyali mu siniyafu kubanga efujja erisinga nasinga ddikolera mu siniyafu mwe nasinga oddikolera kati natuuka ekiseera nembeera nga kwegamba nze omu ku bantu abasinga okuwemula mu kilaasi omuzo ogwo oba gwayingirawo gutya nekyaike ezo groups era ze nabeerangamu jjukira abalenzi nga baddalu bonna bali arrogant tebafaayo kati ye nga jjukira mu myaka egyo oba owulira okuze oba owulira tofugika kwegamba ne ntuuka ekiseera ne njiga omuzo gw'okuwemula nga mpemula n'okusingawo ekyetaagisa nze nga sikina mu buzibu kubawo kigambo kyonna kyonna nga mba nakikubyewo dda mwe abawulira mwe abamanyi nga ndi comfortable nga njogera kwegamba abaana nga batuuka ekiseera ne bakimanyiira nti oba oyagala ekintu kyonna ekyobwemu genda ewa Gloria naye ate nga ndi mulokole genda ewa Gloria era nze nga otuuka eno mukyaki gw'osinza bodda ku ssomero ng'owemula nafuka kirala nga nyinza okuwemula wemula abantu kati kakutanda ontawanyeeko nga nyinza okuwemula weegoba wekka n'ogamba oyo siriddamu okitegeera kwegamba nagwo ne gubeera nga muze guli awo naye bwe natuuka mu siniya 5 nakomawo nga okuwemula nkulese nga abavubuka nga sikyayagala nga mpulira ate kati Katonda gwe nnina mmala waliwo ono trust ekigambo kye yaŋŋamba nti nno kwegamba nina okweteekamu value omuntu nga gw'obeera olina okweteekako value nti omuntu akulaba like olwa value gy'olina n'atyo okujja gy'oli okutawaanya
kugamba n'entambulira kw'ebyo ebigambo n'engamba nina okweteekamu value ligase gye naleka luli eri ku ssomero ate kati si gye nina okulekayo nendaba nga nina okukyuka naye ng'ebyo byonna tebinnatuukawo mu vaaku ya siniya 4 waliwo ekintu ekyannyambala okwaka nayambazibwa ogwo omwoyo gw'okwaka kati ne ntandika okubeera nga buli muvubuka mmwakirako bwe ndaba nga kubanga ajjukiramu nali neesettingi de class nga bwe ndaba nga olimu eyo kilaasi yange gy'abantu b'enjagala nga nyinza okwaka kwegamba nga anaesitaani mulimba nga nyinza okwakira ku bantu oba ba mu kyaki oba baawa oba mu kkubo oba wwa abaana okwaka ngaoma obambula ng'otandika okkuba obufaananyi nga tandika okkuba obufaananyi nze era nga wentuuka ku musajja ne ndaba nga kati oyo ha oyo ali bulungi nga guli omwoyo gugolokoka ng'era nze we mba ntunuulira omusajja we bati ntunuulira mpale yokka oba kitegeera kyengezaako okwogera kufulaayi awo wennyini otunula wentunula kati nga nnyinza opimapima ne ngamba kati ono kyayika ali bwati ono kati kyayika bwe bityo nenyambazibwa omwoyo gwo ogw'okwaka kati ne ntuuka ekiseera nga buli we ntambula mu kkubo mba njagala abasajja bansiiye nga mpulira kinsanyusa nga kimpa essanyu muli eri munda ne naye ng'ekintu kikwegamba nga kikuze mpulira ate kiri waggulu nnyo kiri ku levo ya waggulu nnyo kati ne kageza kantanda n'entambula ne watabaayo basajja nga basatu bagamba nti oba bebi biki bane nga nnyinza owulira ennaku nga nnyinza n'obuuza mukama neŋŋamba ye mukama kiki ekibaddewo ate nga sikitegedde bulungi kati ne ntandika ekiseera nga sinaba kutambula nga tirisiti nsaba neŋŋamba mukama nnyamba baŋŋambeko bansiiyeeko naye ate kati ngolo kikyowulira muli nga mba mpulira kinsanyusa kubanga buli lwe bansiiyanga nga mba njagala ntambule nzimbe embeeragireko ye ntambule butambuzi nga neeraga wekityo kati olwagali amalala negongera okukula kati nga mba njagala buli kati jjukira twatambulanga mu makanisa mugenda kuyimba mugenda kuzina naye nga nga mba njagala kwegamba like oba bankwane nga mba mpulira nkyagala kati nga tokyazinira lwa mukama naye ng'ozina wabeerewo abakulaba abantu bandabe bankwane biki bwe bityo ekigenda nga kikula nga kikula naye ate ennyambala tekyusa olwo baali mami wange ne daddy baali batugaana okwambala ebimpi ng'era nakula nnyambala biwanvu naye ate byatuuka ne byesalikako ne bituuka mu maviivi kati naye nga nnyambala zikoma mu maviivi naye nga maviivi sisukkawo nga n'empale sizambala kuba baali bazitugaana ne mukyaki nga bazitugaana kati nga ebyo byo sibyambala nga neeyambalira obugoye bwange bukoma mu maviivi naye nga bunkwata nga bunzigyayo kati nga mba mpulira essanyu bannaye nga bansiiyizza naye ate waliwo saaviisi yagenda mu maaso obulango bw'abakama bange kansooke mbugende mutukomewo mukwanaawo